Bula kudda wali nakuba erizzi ne lisammuka, n'onaaza omwami wali. Kambagalezaamu mbalabe, gwe omukyala wenna osobola okwebaka bw'oti. Okitegeera, oba okozesa bino bye nkugamba nga tonnaba kujja wange, just mbako ka tip akatono. Okitegedde? Omwami wajja nga yebase bw'oti n'omuwa na bunyaayo bulungi nnyo. Okitegeera? Leka omwami aleete wayayo waba agikubako bw'ati, okimanyi osobola okusamula amazzi n'oba nga ogamunaaza gamuyikako bwese bati ku lubuto. Ekyo badde okimanyi. Ate ekyo nakyo inikesi kangambe kiba kyanjawulo nnyo nnyo. Okitegeera bamikwano? Bintu bitono nnyo, ye nga kamubiri ako kateeke mu mazzi, okitegedde, kanywe, kawonya bingi, omale ate okatawaaze. Yes, alright, bamikwano mulimuto, naye nga olwaleero nabaleetedde topic ate nga yo nsufu, gw'omukyala omukalu tula okalire nkubuulire, ogenda kikola otya okubanga osobola mukwano okubanga nawe alina erizzi liri erisobola okubanga lisikiriza omwami nga mu butuufu owegatta n'omwami wo nga ogenda okuvaawo ng'amatidde ng'agamba kituufu mbadde na mukazi naye nga kugamba beerako tovaako olabe gye binaggwera naye nga kyoba toweerabira social subscribe like nga share nga comment eyo yamaanyi girekewo osobola okubanga oteekawo kyonna kyonna ky'oyagala njogereko olina inikesi ky'obuuza kiteekewaawo okirekewo ate ojja kuba oddibwa mu bwangu ddala naye nga mbagambe nti gwe omukyala wenawena nga gwe kimanyi oli mukalu ogezezaako byonna ebiganyi ngendabaako just kantu katono nnyo we kati ate obeere ngaokola ki ngo okategeera bulungi naye nga baswiti abakomite ku channel yange mwebale nnyo mwebalire ddala mukola kyamaanyi bawangaide mu nsi ez'enjawulo basweetheart mwebale nnyo mwebalire ddala nga wenabagamba nti sijja kowa kubebaza nja kubebaza mpaka so olwaleero nga bwembagambye nti gwe omukyala wenna sweetheart nga wayagadde okuba ng'osanyusa omwami wo ogenda kikola otya bintu bitono nnyo bannange ffe abakyala bye tulina okuba nga tukola tusobole okuba nga emibiri gyaffe gibeera oke nakyo nga n'oba ogamba nti mu butuufu obadde n'omwami wo ate ng'osobola omumatiza n'abeera nga tayagayaga n'aba inikesi banga mbe nga tala wakaluba gye tuyita olukalo olwo so abakyala tulina okuba nga tukozesa nnyo amazzi ebiseera ebisinga kino ndi kibagamba amazzi malungi nnyo okuffe abakyala olw'ensonga nti abaami batwetaagamu ekyo omukyala yenna atuukiridde olina okuba ngaoli ng'olina otuzza oto okitegedde ng'omwami yakubako bw'ati n'agamba wawawa kale olina okuba nga okikola bulungi nnyo n'ekirala mulina ebintu ebimubuusa amaaso ekyo mubadde mukimanyi abakyala tulina emidde egitwetoolodde waka waffe gye tulina okuba nga tukozesa n'abamu just mubirabulabi in case bangambe temubitwala nga kyamakulu okitegeera tulina akamubiri ako abakyala njijja mbagamba nti akaddagala ako kalungi nnyo kakukakola bingi kuffe abakyala bannaye simanyi kiki njijja awo ne mbabuulira ebintu ebyo naye ne mulimu okuba nga mukola ki mune nga mubiwuliriza okitegedde ate n'ojja ku whatsapp yange ate n'onsumbwa gwe nkugamba nti w'ojja ku whatsapp yange ng'obuuza ekintu kye mbulidde wano ku channel ogenda kusasula consultation fee ekyo mwena mwena mbeere nga mukola ki nga mukimanyi buuza ekintu ky'omanyi nti sikyogerangako awo nja kikuddamu naye nga nakyogerako ate n'oddamu n'ojja mu kabox n'oba ng'okimbuuza so kitegeeza ojja kusasula consultation fee obeere ng'okola ki nga nkutegeeza kyonna kyonna ky'oyagala okola ki okumanya mukitegeera ba baby abakyala tubeere nga baneetunywa ku buseera obuseera bwa bulungi nnyo obadde okimanyi nti gwe omukyala wonya obuseerano nekeso bangambe n'okifuula nti kya buli lunaku okimanyi osobola okuba n'erizzi mulimu omukyala ali eyo nga ye eva tamanyi namazzi we gafaanana omwami asobola okudda wali n'akuba erizzi ne lisammuka n'onaaza omwami wali kambagalezaamu mbalabe gwe omukyala wenna osobola okwebaka bw'oti okitegeera oba okozesa bino bye nkugamba nga tonnaba kujja wange just mbako ka tip akatono okitegedde omwami wajja nga yebase bw'oti n'omuwa na bunyaayo bulungi nnyo okitegeera leka omwami aleete wayayo waba agikubako bw'ati okimanyi osobola okusamula amazzi n'oba nga ogamunaaza gamuyikako bwese bati ku lubuto ekyo badde okimanyi ate ekyo nakyo inikesi kangambe kiba kyanjawulo nnyo nnyo okitegeera bamikwano bintu bitono nnyo ye nga kamubiri ako kateeke mu mazzi okitegedde kanywe kawonya bingi omale ate okatawaaze kawonya ne infection obadde ozirina mukitegeera abakyala mukozese ku kigaji genda obikule ekigaji ekyo okitegedde okisalemu w'ogenda kijjawo ekimeredde kyozeeko tandika okusala buno buntu bwebbali obwo bulinga obugaggwa
Ushegede ocha uzemu. Ushegede. Aga ebeba bikute wakati yao. Wacho wachibeda. Hmm? Chitani kokolo kotamu. Chikolo kote. Ushegede. Amazi ago gakwate gateke munabunya. Hmm? Gateke munabunya. Ogena kufuna Erizzi. Ushegede. Ogenda kuona infection, ato ogenda kubo woma. Ochoye tino gomichara wena mkwano ngoleye, abami bagana nya abachara bawoma. Ngomami mbutufu wageza kuna ingira mchalo oyo. Bana yenga ubuli la yagala mumi la bumizi. Hmm? Chokano na akula ganti waya jiteka yo, na yagala ne, na yagala ne busiko sigo uingirireko, na yenga tebukola chinga, tebusobola. Oyo kubaito mchala woma, omwame ne wala mwe waka kemi nundi ya mekata soa mchia wa muna nga sigala kolachi, hamule melako, mbaga mamachala mfubola abambi, mwede nga mwine Erizzi. Gowe na atasoboda kufuna benko zechi, mbaga ambye wano, chinuchimucho ino kola, nonya mila kwa munonya kunamba za angezo, enamba Erizzi 07057673, oba 07604588. So, ojia kuba onfuna bulungi nyo. Gwa mchala ojia wafunile dagalari no. Muna angina obedongo so kusa nisomu wami wabulungi nyo. Ofunye Erizzi na otanikuwa kwela gango gama. Muna angina ilo njini no. Shitagira. Aba, bai dao mame, omwami ya bata inane vya kugamba. Aote ndao ya gamba. Bintu wenoba wakulachi. Oba wabikula. Gwa mchala anga wachaila bulungi ya sikoyo. Olimo funda bulungi. Banango woma. Oine Erizzi. Umami wagena kugamba chiu. Hmm? Chifona ambaga, majiji ambaga mantia bachara bane mwino kubanga mwe umba umba. Paka jiyo nango, jirina kumubili guo. Ngumami taina chagamba. Ase pana ina guo mchara ngo tekela tekelo umami. Chobo manyanti na umami ajio kubango mkua saganya. Na uwe teke teke burunji nyo. Eh? Nja kuwa ya chano umusomo guo umami uwe teke tekelo to mchara. Atena umchara ugena kubanga uwe teke tekelo to umami mbutufu. Abelenga kukwata kongo huli la checho. Eh? Oshigira. Agamenti checho mbutufu mtu guwe narona na ronda namba yeyo. Hmm? Mshigira ba baby. Atena nechila baida utu inayuna abachara. Abachara jiemuri yeyo. Ngo mchara otuka kugamatiyo. Oda kusonga oba zokuchari na ngatumanyu wa kukwata. Banange, biji jobe mubuza, biji mubuza. No sangwe na gama nisinga simanyu wa kukwata. Kati, gogena gena wesika umame jako yingiri, ngorumi siwa. Hmm? Ole meru wa kusika, wainu kusika. Atino musiki nyama yomu nda, chiche nyo. Bane tuberenga tumanya, guata manyu mkwano. Jangu. Tutule tuogere. Tulabenge jetuzo kwa ngatukula chii. Nga tuchikula mu. Oshitegela baby. Na hii nga kugamata. Gomwami wena mkwano. Nga gobuli densonga zomu. Jisengeza kusuka kutobi tegela. Wenyo mwena kasumunuzo katono. Kugamba jangu. Ofunesa zijoko la chii jowo ya gala. Oba. Munango ya vula wavuzi. Toina maniga mchisenge. Njango fune dagala. Uwe lili nyo. Aliba ne umalo liko zesa. Choi nzo kuwala muno. Abada kumanyi de kudachi ike bili. West. Ogena kubate munange. Ochivuga. Umchalo ya munanga. Belenga no kutuka kuntika kula chi. Atuka burunji nyo. Nenga guo mwami wenango. Wado shimainti. Uwe kwa saganyo umchalo ojo. Hmm? Umchalo yonu mkule biyabalunji. Banange no muweweta. Banango ya musina nakutakula ne kutukula buruji nyo. Bane ne kusamula mazi. Oshimanyi omushalo wachizibu nyo kuchawo. Bado chimanyi. Katawe mbagambira nti. Gowe nango uliro inacho wenyoma. Obachi jangu. Na omushala nkugamba. Jangu nga gwe. Obulira bya kusoba kuto inacho otegera. Oshitegede. Muni mwaleo na gama instacha liloliweka, toliweka mkwano, oshitegela, toliweka, neba noji bali, kare bubali kubakulashi, bata nisokuwe yozayo zaka ni nako yabelenga, insonga zubazi kwa saganya, nawe jangu, nja kubanga kwa saganya, mpola mpola, guo mgazi nguya gala kufunzamu, olina bukaru huwani ya gadelizi, jangu mkwano fune edagala, na wataina feeling, so, ntukira buli kimu kwa chukwala chichi, jakuwa, chigwa bulungi nyo maridadi sana, mshitegera, ana mwabali yo mkwano, nga maritazo kwa laka masaji, akalonji, mjeni, nabana bawala wakula masaji ya bulungi nyo, so, uja kuvao omatida bulungi, nesaidi ya wachara, omuchara, nga goyaga lukuige kama saju, muna ukakolo magaru awo, nkugamba, jangwa kaige.
Rachel lindo mwami omote gobu masu. Nga mtufu nga nao manjika masaji. Tochila bantino ba kubia jinja limu kuminyonyi bibiri. Omami guwa geno musa nisamobuliri. Mami guwa geno mkola kama saji. Katimbulira gena kutambulira wajiba na mubira. So, wabango hizi bintu ebe. Chiba chizimu nyo. Oshitegela. Ngatini nasungazo mchisengozi kwa saganya burunji nyo. Kale, chiba chukuyamba kukubanga. Inikeso mkwano go. Ogutamuza burunji nyo. Ngatogule mku wanka wanka. So, chiba chukuyamba kecho. Oshitegela ba baby. Nawe nkugamba gweta azo kulanga nange mukwano jango itakuna ichira kunamba zangezo oje togere buli kimu kijja kuba kikola kijja kuba kikutuganga teli kigana mushitegera ba mikwano naye nga nchidda muti gwayagala ensonga zo mu kisenge namba yange ye yao oba kanji kusomere namba eri 0705767063 oba 0760451888 oja kuba okola ki onfuna burungi nnyo naye nga sinabagamba nti nsibula ba mikwano muleka comment wansawo muleka comment gwaine ekikuteganya nja kubanga nchidamu burungi nnyo. So akalabaze kemalake unako ruwalero. Kalemu bachala. Ngele mbagami nti ruwalera bachala nzize kuruwa mwe. Oshitegede nzize nyo kuruwa wami na ya teno ruwalero. Nzize kubachala. Omukyaala nga gwejoli. Ngatomanyi wa kukwata. Kusikamfuli. Obutondo bafu wa bachala. Kangamenti buli webuti. Ulaba. Tugamenti. Kanuke kajanja alowe kali we wati shitegede gwe munange gwe omukyala noddira nojja nokwate nyama yeno munda bwoti noberanga joska oshitegede nga joska noleka bana abalonga bali ene bali oshitegeda nosike nyama yo munda so kiba kikubelera kibi nnyo nobaga matogena kwegatta no mwami wo osoro kubanga olumizibwa kati gwa tamanyu wa kukwata. Jangu nkulage oyino kukwata ngo chali densko. Oshitegera mukwano. Kale kakaloza akabada kaloza kangako lunako lwalero tubelenga mutufe mtu bino tubya yunira nga ate tubitamuzanga bino kubanga bitambula naye nga sija kubanga sukao. I salute. Mwiraba.